Laba nyazala, nyazala anga kuba butterfly inze nentye. Uweda na mwandu akaba mpuliranga. Ashiba ya imba na yenga feturye no kurumbe. Hey. Manya ne dobo zom tume pakiade. Tu akeze na wana begaza. Hey. Opuzika che. Che ya mani matuga tesi mumbasa. Hey. Je bazika che. Gundi feturye no kurumbe. Hey. Che ya mani ya fude na yenga zino vibe. Like, what message are you giving to the teenagers? What message are you giving to the young generation? Inspiration about the na njija ku bintu bibaze batunyumiza kuba buto. Kwacho kino mana yanye de chai wenjai. Ba yoga mento mutye nai na HIV. To inokutandika ku dagala. Ba yoga mento go wenna wenna bo batokebeza ko HIV genda ku kabiri. Osangi mangu wenna ka okaka sili mu akali tano kenenya. Tandike dagala, edagala in lifetime. Muluyimbo lumba shoko kola bulungi. Nti bo batwa ina to osangi ka wenna kauka wekume. Anyway, buli muntu abera n'endowooza ye. Nayinza ku side yange n'ekintu kye nnayimbako ngezaako kulaga the side effects. Segera. Oh, like bwe ngamba nti n'abaana musuza ne atiko bakwata njagala bagisa muti mu kyayi. Kiba kiraga nti nno bino ebyatuukawo osegera side effects ze njaga. Ddala ddala oba tolina kyogase ku ggwanga. Oli nakuleetera olulimi nakubuza nti mu nsi eno okoze mu ki obwanki ogivaamu ogenda kuvaamu nga kiki ky'okoledde eggwanga lyo ensi yo ngezaako kulaga enjaga esobola kukola ki segera kati ate gwe oŋŋamba nti nonjigiriza abantu saagambako omuntu nti baana just bali mu vibe zaabwe si njaga. Come and speak to professionals. Do not come and speak to Sophie omufumbi w'omukyere jangu egere ne Sophie. Yes, olulimba teruyigiriza muntu okunywa njaga naye nagezaako kulaga abantu enjaga ki kye yakola ku lumbe ng'abaana bakiziteese mu ki osegeera nti nesobola n'okwonoona ekintu eky'omugaso kozi nekyeyamaani waffe simanyi oba yaliste gyali omulamuzi mutegulajana osegeera yo so saagezaako kugamba nti no kino nekino simanyi singa nagamba nti no mugende munywa enjaga banaye tunywa enjaga enyuma ewuuma osegeera nagezaako kugamba enjaga abaana abano olwanyiiga balina obusungu bwabwe olwajiga ne bagisa mu kyayi then ebyaliwo byebyo sitegeera naye sagezaga gamba nti enjaga simanyi abaana mugende tunywa enjaga nange siginywa kati ndowooza yabwe nayeza ndowooza yange siginywa this is just a fashion sitegeera enviri fashion enjaga sagezaako kupromotinga njaga okubeera ow'amaanyi okufuka owakabisi enjaga kozi nze nkuze jjajja wange nakulira bajjajja wange nga tulina nebba nga ayina ebbaala naye sanywa ku mwenge mulo omwenge yes so si njaga oba mwenge nti byebijja naye nebera talent nakubeera focused kumanya kyoyagala naye era tekinzijjako kiri eri nti ndi muntu nti nina okumera amalala ng'abalala segera ya nasigala oyo planeti kozi n'ebyenjagala musi tebinatuukirira segera munnange ne kano nali sikasuubira segera nali sikasuubira naye kimanyi good music katonda gyali fe tujjako olwogwaffe era good music musuubira ate bajja zaagala ezijja bajja zaagala sofi gombya mamange mwagala nnyo yebale kubeera nandowooza ye ng'omuntu naye nange nendowooza yange ng'omuntu yes abalali babukedde tv mbagala nnyo mwebale kunjagala fabe ponye ky'omutume wammwe yo. Nyanze laba nyazala, nyazala anga kuba butterfly inze nentye. Uweda na mwandu akaba mpuliranga. Ashiba ya imba na yenga feturye no kurumbe. Hey. Che ya mani ya fude na yenga zino vibe ziwambye bitya. Anti omwana yalunze chai wenjai. Buli muntu atwala opinion yenga bwachagala na inze change chechile chembagambye. Fire boy ponetomtomeye.